alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Abampuliriza era abandaba mu kiseera kino njagala okubategeeza nti buli muzadde yenna omwami n'omukyala Katonda gwe yawa ekirabo eky'omwana buvunaanyizibwa bwo omwana oyo okubeera ng'omukolako buli kimu. Ekisookera ddala kwe kubeera nga omusomesa. Okumusomesa buvunaanyizibwa bwo. Eyo na hadisi ya Nabbi yagamba nti addibu awladakum ala salasi khiswal, ti abaana bammwe mbagunjulire ku mpisa za mirundi esatu. Bwe yatuuka kubagamba okusaala yagamba nti muru awladakum biswalati, mubalagire okusaala. Byolera tibagambanga nti bamaseeka babalagire nti oba bawalimu babalagire, wabula bagambanga muzadde omwana wo munnange muteekemu empisa, omwana wo mulagire okusaala. Kati kyenjagala obbakubiriza olwaleero kwe kubeera nti ettaamu etandise okuzzaayo abaana mu masomero. Buvunaanyizibwa bwa muzadde okubeera ng'ozzaayo omwana oba muwala oba mulenzi babeere nga basoma emisomo gyabwe. Nga lwaki omusomesa asobole okubeera ng'amanya Katonda we, asobole okumanya ensi bw'etambula, asobole okubeera ng'afuna omulimu ogunaamuyimirizaawo, oba wooli oba toliiwo, asobole okubeera ng'asobola okweyimirizaawo. Pulezidenti wa Uganda kati atufuga, omuzadde we yamusomesa kati atufuga, n'omuzadde yafa naye agenda mu maaso n'okukola ki. Naffe be twagala abaana be tuzadde kaakati abawala n'abalenzi tumuteekemu okusoma, asobole okubeera ng'aweereza eggwanga wadde nga weetuli oba sikola ki oba situliiwo, naye ng'obuvunaanyizibwa okubutuukiriza oba olina okubeera nga mukwataganira wamu n'abasomesa. Kuba Omuwarabu agamba nti al-yadul wahida la tusaffiq, omukono ogumu tegusobola kuba mu ngalo. You cannot clap with one hand. Omala gigatta gyombi erina okola ki ngibeera gikuba mu ngalo. Kati okutwalayo omwana ku ssomero gwe n'otafaayo n'omulekera omusomesa yekka temujja kusobola kuba mu ngalo. Nabwekityo okubeera ng'otutteyo omusomesa gw'oleseyo yekka ate ng'omwana tomututteeyo era temujja kusobola kubeera nga mukuba mu ngalo. Mugende eyo muwulire abasomesa kye babagamba, naddala mubabuuze ku mpisa z'abaana, naddala mubabuuze ku ngeri abaana gye basoma, kubanga eriyo abaana babeera eno nga beekweka bwekwesi okumujja mu kisulo okusoma mpaka bw'agenda mu toilet taagala kuvaayo, bw'agenda mu ffubiro taagala kuvaayo, naye ng'ate osasudde emitwalo 50, emitwalo 60 nga gw'omanyi nti omulekedde mu mikono gy'abasomesa babeere nga bakola ki nga omusomesa. Naye essimu yo gy'okuba buli ssaawa oluvannyuma lwa wiiki, omwana ali atya, omwana asoma, omwana mulamu, kimuyamba omwana okubeera ku bunkenke ti ssaawa yonna bagenda kumbuuza. N'abasomesa nabo babeere ku bunkenke okubeera nga bamanya ebibufaako buli ssaawa kuba bamanyi ogenda mukola ki kubakubira essimu. Ebyenfuna bizibu essaawa eno, naye mugezeeko okubeera nga mutuukirira bakulu b'amasomero, kuba abazadde bannammwe bantu bannammwe, ensi bamanyi bw'etambula, musobole okubeera nga mubannyonnyola n'okukola nabo endagaano. Bwe munaaba mukoze nabo endagaano kijja kubasobozesa okubeera nga bakola ki nga mutegeeragana, abaana basigale nga basoma, kubanga ttamu ejja kuggwako mu gwa 8 bagenda kusomayo gwa 6 na gwa 7 nga bakola bigezo, ogw'omunaana bagenda kukola ki kuwummula. Kale ttaamu ntono nnyo, buli mwana lwafiirwa olunaku oba omufiiriza kinene nnyo. Abangi mutyamba wiiki esooka abaana babeera mu kwera bibiina, ebyaffe ebibiina byamaze okwerebwa, omwana muleete yatuule mu kilaasi asome. Kati wanakyafuwaza nga waali awo ateeka okubeera nga ye ajja kukola ki ajja kubeera nga ayerawo. Mbeeyanzizza nnyo, Katonda abagaziyize ensawo zammwe n'abaana bammwe abawe obulamu obulungi basobole okubeera nga basoma babifuuke abakulembeze b'enkya abalungi era ababuvunaanyizibwa. Assalamu alaikum.